Bannange, zikyenguddeko bannange, nkubuulire, simanyi musajja kyengenda mukola. Otuuka otya okwagala omwana omuto? Buli lwenvaawo gwaddako. Kati nno okyali ku ebyo. Buli lwengenda okukola bino byakola, ebyo byansasuddemu. Bannange, nfudde, nfudde, nfudde. Omwana omuto gwaliko gwabeera naye nga nze ntambudde, siri ongenze kukola, abaana mbaleka waka, kati gwaliko gwe yerigomba naye. Bannange, simanyi kyakukola. Ekyokukola okyakinoonya nkinaati kyenjagala okugamba. Simanyi, simanyi kyengenda kukolera musajja oyo. Labayo, nina ate waneena amalala agokya. Omusajja oyo, labayo, omusajja oyo takomye, takomye ku kwagala mwana oyo muto, wabula ate alinayo omukyalo omulala gwayagala. Ekiki? Alinayo omukyalo omulala gwayagala. Mbuuzaani? Ani gwayagala? Omuntu gwayagala, simanyi nawabitandikira. Olunaku olumu wali ogenze ku mulimu, ofuna maama wange, ogenze ku mulimu, ku olwo tewagenda na Irene. Tunula wano, njagala mmaleyo omulimu gwange. Owulira? Wali togenze na Irene. Kamera y'omu kisenge egenda okulaba, kamera y'omu kisenge egenda okulaba nga Irene ne kitaawe enkolagana gye balina olunaku olwo ate yanjawulo nnyo. Ekiki? Mbuuza etya? Etya? Tubalaba. Lunaku olwo ate Irene lwe yagamba nti munnange mulwadde, yasigala waka ne kitaawe, ekiraga nti omusajja ono yagattikanga abaana bano ababiri mu nnyumba y'emu, era ne kizuuka nti n'olubuto omwana ono lwe yali ayina lwali lwa kitaawe. Egenda okwata omwami wo ng'ali ne Irene ku lubuto lwa Irene, amugamba omwana asamba. Oh, bannange, onzise mwana gwe Aisha, onzise, wowe. Maama mukwano Rusi, nze sinnakutta, nkulaga byewali oyagala okumanya. Bannange. Tunula wano. Amubuuza omwana, era ekiraga nti omwana Irene gw'alina mu lubuto wabbaawo. Wowe. Ekiwulira? Wabbaawo. Era n'amugamba, bannange, omwana asamba, amubuuza ku mwana biki biki. Okiwulira? Bannange, nze kyenguddeko sikitegeera. Nkugambye, abantu bano bakuzanyiranga ku bwongo, kuba n'olunaku olwo wakomawo. Sikitegeera. Olunaku olwo wakomawo. Olunaku olwo omukyala ono lwe yakomawo ewaka, abantu bano eno beebuzaabuza ne bagamba mbu ate Irene olubuto olubadde lumuluma, era nti ekitutte taata mu kisenge kulaba nti ayamba mwana muwala ono. Olwo wakomawo n'obasanga, okiwulira? Omwami neyeebuzaabuza nti omulubuto oluli wanene olumuluma, biki biki, natandika omuyombesa. Gwe bambi mukazi watte, engeri gy'oli omukazi wali ozaddeko, okiwulira? N'omugamba omwana awumbawumba muwumbewumbe. Kyokka kyo nali mugamba ebyo, naye nga simanyi, nga sibitegeera nti ebyo byalina okunsasulamu, bannange. Bambi mukazi wattu yawujjawujja n'abeera ng'awembejja omwana, alowooza gwaliko nti mwana muto, wabula ate yali mujja we, era bw'atyo n'abaako engeri gy'amukwatamu. Kaakati nno ono gwolaba, bano bwayita abaana ba muganda we, si ba muganda we. Ono yali girlfriend we, n'amufunisa olubuto nga talina gy'amuzza. Okiwulira? Kwe kumuleeta ewaka. Bannange, Aisha, onzise. Bulijjo ndi mu nzikiza. Abantu bano bantambulira ku mutwe, bantambulira ku bwongo. Beeyagala. N'oyo ali abazannya lubuto. Babiri, era olubuto lwa lulwe, lulwa bbaawo. Bannange, nga bantambulidde nnyo ku bwongo, n'olubuto lulwe. Yes, gwe bulijjo onoonya taata wa mwana, kumbe bibyo. Omusajja ono musiru nga wenkomezza, talina magezi, kuba toyinza kukola kintu bwe kityo, abaana babiri balamba. Aisha, nkubuulire, envudde wala n'oyo omusajja. Nze kankubule, nesaati gyayambala nze atoola sente zange nenjigula. Tuvudde wala, twatandikira kukakeeka. Nze nkubule, n'ennyumba gyalimu tekuli wadde sente ze. Kati bino byansasudde, ennyumba atandise oziteekamu bamalaaya be. Yes. Bino byansasudde bino Era bano si baana be. Malaya z'ateeka mu nju eyange. Yes. Gwe bambi oli eyo owembejja, owembejja abaana munange, abaana ba mulamu kumbe bajjabo. Abaana Ate, benjodde nga bato. tayagadde omwabula Bino bye babiri. bansasuddemu, omusajja byansasuddemu. Abaagala Abaana babiri balamba bonna bonna, omusajja kisiraani ono bannange nfudde. Kisiraani ky'omusajja oba ngenda kikolera ki? Simanyi. Kaakati no munnange, amazima ge wali weetaaga geego. Bannange nfudde, simanyi kyengenda kukolera musajja oyo. Owe! Bannange omusajja ebyo byansasuddemu ddala ddala, ebyo byansasudde. Ku lunaku olulala abantu bano eno nga bali mu mukwano gwabwe bamaliriza bawujjedde bagudde eri ku buliri. Omwana ono ate omuto yabasanga n'amugamba nti munnange maama akomawo, era baagugumuka mangu mangu.